bangobe totale mu association nenga ndi member bambule mwengoye tebansa su descente zange za wa member banga limaze mu association meze kulya seti mule mukwesirwaza Katumba oye did you hear Katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mu bara Tubadde tuludde okubeera ku bunkenke nga buno kati buli wamu bomo bomo oli ne bw'aleka ekikutiya kya kasasira awo ne bw'olengera mwaka omutwalo osooka kukubira poliisi ejje yeetegereze si kulwa nga katulika naye ogwange obwedde oli ku muzindaalo naye tonna tweyanjulira The General Zabred International Uganda. Zabred, ochaliyo. Wagani da dalu okusoma. Katyoze kola chiku mikoro. Kumendaro kukula kaimba katovidu. Aya, boche. Mkete kumachende nyingi la kila. Si. Nenduli la darawa. Si. Meyo kila. Si. Nisome kuchiruke etite. Si. Leza bled, olwo imba. Akazindalo ne bw'otaka kwatako. Ekituufu tukajjeeko kubanga leero tetukutegedde. Naye weeyimbire, owone okuzza emisango. Ennaku zino ebya bbeyiro bigenda bifuuka bizibu. Yo baba dipya abaatulwaniranga ku ntalo zino baddawa. Mwami Mao zino ensonga zammwe. Ate DP ng'ekibiina ekirumirwa Abannayuganda kye kisobola ebintu nga bino ebiri Ebiri complicated ebyagala brain power kati muli mazzi mawanvu gani amazzi amawanvu fetu gasobola omanyi kati buli kimu kiwakanyizibwa kati waliwo abatandise okutugoba ku mbaga muzimalawo sente nyingi embaga yakola obufumbo kati sebo obufumbo mbaga nze sinaraba wana abakoze embaga ya milioni 5 obufumbo okugenda okumalawo emyaka ebiri ngati bonna bagamba basi omukazi agamba basi genda nange ngenze Mwami Kasaiji, abantu balina okwambala gauni, balumye ku bayaayi. Embaga tekola bufumbo, ebyakwejala bya kwepanka, ndala njama de kadali bwati, yisi embala kadali. Batugamba wano nti ne mutabani wo yawasa, kyali kitya. Juzi nafuna mutabani wange na yawasa nandeetera mukamwana. COVID yanyamba nnyo. Otyo? COVID yanyamba nnyo kubanga, bali twali tugenda okukola ekintu ky'obusiru. Tukole mbage Kampala atukole ne mbage Kibale. Neno oli mutuufu. Nimuva ku lutikke rubaga mu gauni zammwe nimutuukira ku poko joint ekoma mboganga. Reception ne mujimalira. Naye maama kati kebyayingidde mu embizi. Manya abatujjo okulumba embizi. Manya abantu abajiria. President n'agamba embizi kintu kyo si kituufu. Kubanga n'abali b'embizi batandise okulaba nga abazizo omusango okulya embizi. Aga obono gwe tulya mutujjo. Waluhachi mwami Museveni abatujua abayita mbizi. Wagayi ni wazida kumbizi wambi ya walive mbizi wasange na kwe waluma. Iiii, msaja na yogira kuchokuli hacha penti ya chafuse wechiti. Na yogira ichintu wechiti. Ave kumbizi ajiwechiti wa abajiria uwa ulive mirembe. Sebe mbizi zezo zi nzo kwe sura mwaka zori. Neziba lumbo uokuli haba nebazo. Abagundi wako babantu, abayero di ya gambe mbizi zezo njazi kwa atako. Tusabe mbizi ya abatajiria anganze wesikora. Anaye ajiwechitiba buli chindole mukoza tembizi ateza kubye poko joint embize solo kwa poko joint ange simanyi bangobe totale mu association nenga ndi member bambule mwengoye tebansa su descente zange za wa member banga limaze mu association meze kulya seti mule mukwesirwaza Katumba oye did you hear Katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mu bara Zumburu, zumburu.